Steven Kiprotich omuddu se emyaka 37 okuva mu ggwanga ti Uganda. Bwati emisinde gya mulimi nasalo okutambula butambuzi. Ono kigambibwa nti yakitegedde mu emisinde gya kumusimbanga biwe ekiro. Nasalo ninaaniko bwaguga bwe nga tezitowa kilo 10 kika kya basumputa 100 GR dichotomasiki gyeja mu ggwanga erya Butuluki. Ono kiratambula abigula bakwata mu bina bina bwayimba kayimba kapapa zapata ne bwentema wakati mukulumya abawagizi be. Abadde bamuŋŋolo olw'okwagala bakazi abangi n'ata training. Kino kireetedde bannayuganda okwemulugunya nti singa batwala omwagala w'abangi MP omulonde Kawempe North Muhammad Segirinya guba ye yali abalagako nti addukira ne misonso polisi yali emugoba ku palamenti. Papa Zapata, TikTok TV, ndoza kati ne bweteba. Ndoza kati ne bweteba.